gwa muntu yenna agamba nti gwoto genda ku street ngenda kusaba ekigambo kimu genda wonna wali printer oba ku nasalodi oba mundeba mu kisenyi oba natete oba luddawa genda nyambo printinge mu brochures buno obutono bayita bu flyers nga kuliko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ngera kuliko ebigambo Mayiga Museveni free Ssaabasajja Kabaka ne bw'oprintinga obuntu 10 n'owetoloza ekyalo gw'owoosula kiba kimala ne bw'oprintinga obuntu 7 n'owetoloza akedi woosula gw'okolera kiba kimala ne bw'oprintinga obuntu 50 n'owetoloza ekifo gw'owoomanyi nti bw'abantu bajjabira kiba kimala ne bw'oprintinga posters ennene n'omutambule kino muzitimba ku kyalo kyona kiba kimala ababoodabooda Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo namwe mwagala mutandika okumugenda mu printing posters zino ne bubulochuwa zimutwale mbuyiwe okwetoola bulange yonna mengo katwe kibuye natete kasubi nasala namungona kweyongera nakawuwa poka buganda wonna ku kyalo ku kyalo nkiddamu zine entalo tuziruddemu ebbanga ddene kino kyembagamba logic ya amaanyi nnyo mu kulwana okudimandi nga Ssaabasajja Kabaka tambo za video sharing a video hizi naba sinatandika video musoke muve mu byobufuzi nanyini mutaliwo Ssaabasajja Kabaka lamo wangangusa video tenaba na information yagino bashokinga abataka ba Buganda bajjajja bafa bakulu bimiruka nabo mbatagenge mbadde na mutagenge bajjajja bafa bakulu bibika abemiruka abebyalo abamagombola abamasaza bonna bajje nkiddamu mukole mu flyers nga bikoje fanya cha Ssaabasajja Kabaka nawe kenyini osobola okupulitika omitwalo ebiri omitwalo esatu n'obusaasaanya ababoda boda mukole omulimu ogwo mengo yena mbuyiwe mu upande obwo taxi zona muziwo pale abatambuze ababoda boda abutambuze kubanga twetaga Mayiga nga avudde mengo nga batuwadde ne Ssaabasajja Kabaka mutakikola buli omuntu owejjusa nga nkugambye Ssaabasajja Kabaka yawangangusibwa ne mission ey'okumuttira mu ggwanga lya Namibia. All right. Kati video mu butongole etandise genda kubera mu part B. Part yesoka kanjuwe kula Ssaabasajja Kabaka. Part y'obufuzi yegenda okusembayo. Ne buli part yendeeta nzibu. Kati katutandike. Nabagambye enteekateeka y'okukusa Ssaabasajja kumujja mu ggwanga lya Namibia egenda maaso eno tujigoberera. Basi nti Ssaabasajja gubaita Douglas Muchibi ono Kabaka gwe yali yagoba omukasajja eyali omuwandiisi w'ekyama bamuzize Namibia okuba nti akontrolinga buli kimu baagala Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna nga mufu nabagambye abantu omunana okuli abasajja mukaaga n'abakazi basatu babiri batuuse na mugwanga Namibia okulaba bakola enteekateeka ey'okumaliza Ssaabasajja Kabaka naye kati munyina kye mbadde kye njagala nsooke mbajjukize musooke mmanye nti bwe tuwogera information eno tuba tumanyi ali tuba tutegeera tutya mujjukira amyuka saba minisita w'eggwanga lya Namibia yaliko mu Uganda emyezi ene emabega amyuka saba minisita w'eggwanga lya Namibia omukyala yali azzeeko mu Uganda emyezi ene emabega kitegeeza ebintu byonna byali well planned and well calculated ate kasita Museveni ayita omuntu yenna n'amusinkana ku faamu ye lwakitula manya nti aba alina mission gy'amuwa nga tayagala kintu kyonna mu State House w'aba ali bawulira information eno nkiddamu Museveni bw'akyaza omuntu yenna n'amutwala ku faamu ye lwaki efaamu ekisozi aba alina mission gy'amuwa nga tayagala bawulira information kubanga ajukira Museveni akimu mu State House n'abakozi bennyini batambuza information akimu nti mu State House iso ne CMY bawuliriza information yonna gy'aba ayogedde nga akimu nti ebitongole birimu ensolo bisobola okufuna information kati yono omukyala mumbula ku farm bulungi nyoleza mukakasa buli kimwe kigenda maso yoyo mukyala yoyo vice prime minister wa Namibia yajja emyezi na emabeganga Ssaabasajja Kabaka tanna wanga gusibwa kutwa kitegeeza ekintu kino kyali ki planning bulungi nyo kyali ki planning bulungi nyo mumbula bulungi nyo oyo ya amyuka Prime Minister w'eggwanga lya Namibia ngali ku faamu ya Yoseriti Babulwa ekisozi loza mula bulungi nnyo okira bulungi nnyo awo tuvuddewo era omukyalo ono yaliko yajjako ne bamukyaza na mu kisaawe kya Hamis Kigundu ekyali na Kivuvo Stadium mumula bulungi nnyo
mula bulungi nyo yoyo mchala umula bulungi nyo oye vice president wa Namibia vice prime minister wa Namibia yajja kati kambarage akatambi kano nga atuse bwe yajja mu kisaawe nakivubo amisi ryamuli sivinga taking tour of a stadium. So I know the stadium at the places which I normally sit when there are events at stadiums, particular national events, whether I go for inauguration of a head of state or any other national function. But to tour a stadium, like what I've done today, for me, this was an eye-opener. I was very much impressed by the facilities that are at the stadium. The players are taken care of, the staff are taken care of, the coaches are taken care of in terms of sanitation, in terms of places where... All right, obudde tuina butono nnyo ku nsonga ezo, kambadize ekifaananyi kino. Kuno mmanyi abasemwayo kwe bali, abasiso, bonna bakimanyi bulungi nti Museveni kasita akutwala mu kufaamu ekisozi. Baba tebaagala abatampinga information gy'aba apaasingana muntu oyo. Ndowooza kitegeera bulungi nnyo, ekifaananyi kibaddize ekyo, mutegeere bulungi nnyo. Kati... Kansoke ne information eno. Maiti yose kuoli, dene kwa ankwabye, ebisigadde mukama yali nsasula. Kukula mbwa mpade. Banya wali wasibo, kamba tegeze. Egwanga, elia Bungereza, bweria jia kulukaro Afrika, liacha makole wafe mugwanga Uganda. Ilani likule mitawana jamani nyo, mkuchangaranya enfuga, eendembe, no kuwa ngangusa abantu bafe. Mwaya bila nevi ntwe imu evyo mugaso evi yali Muganda, Mubunyoro, evi ntwe vya njao. Mwaya fe evi atu alibwa, mwalimu, abalongo bafe, awa Uganda, mwalimu ni ngoma, jiba atu ala, ili evi ntwe vino, evi akomeze duao, oluvanyuma, wabangereza, okule melewa. Okubanti, babi na nevi ntwe vino, oluvanyuma miaka chikumi. Evi ntwe vino vya atu alibwa, mwaka kwa rukumurenda, 0, mwesatu, kwa rukumurenda, 1903. Bimaze miaka chikumi gweddu nga bimu gwanga lya Bungereza. Ebintu bino tebawa babya Uganda byokka. Egwanga lya Amasamazinga Africa yawambiwa ebintu bingi nnyo abazungu ne beefuga amaanyi g'abaddugavu era ne batwala ebintu bingi nnyo. Kati ebimu bagenda bizaayo ne ku ngeri yaffe gye baabiziza. Ebintu bino byali bibalemeredde nga bibaleeseeko amaanyi ag'enjawulo era ndoza mulaba ebizibu ebiri mu lulyo olulangira lwa Bungereza byonna kiraga nti amaanyi gala singako ne bazula nti balina okuzza ebintu bino. Kati okulya n'okukombe sowani kuli luddawo kukuno wa. Ngenda fulumya information ye. Naye mu lutalo mubeeramu kye tuyita collateral damages. Mu lutalo mubeeramu collateral damages. Abantu abattibwa mu ngeri y'ekyonoonero eri abo abafutiza abantu. Olunaku lwa jjo ebintu ebimala okukomawo byali bikwasiddwa emikono emituufu egy'abantu abalina okukola n'ebintu ebyo. Yose olw'okuba nti mu luvu wa buyinza si mulogo mulwadde ne mukwano gwe Charles Peter Mayiga Sallo nga mulengejja wasaanya. Olunaku lwa jjo Yose yategedde nti olunaku lwa lwokusatu lwenjogererako ebintu bino birina okudda mu lubiri lwabyo gye byabbibwa mu mwaka gwa 1903. Yose ng'ayagala amaanyi ago agalozeeko gamoddere agasigaze. Olunaku lwa jjo Yose tibaabulwa. Yakubidde minister w'ebyobuwangwa nende omubuganda essimu n'amugamba tebagiza ne bazza ebintu ebyo gye birina okubeera ye abisizinze kati yabiinako obuyinza nga Yesu tibaabulwa era ajja n'obategeeza ebintu Buganda ebyagiziddiziddwa ebyakomeza obuwangwa lya Bungereza Yoseri yabiwambye abyetaaga obikozesa mu birokolo mu mirimu gy'akalogo kalenzi okwagala okufuna amaanyi era y'ensonga lwaki ne Mayiga yali akafuuka katikkiro. Omwami oli yayita Mayiga n'amutwalako ddamula naye ddamula entuufu ekyaliyo ono yafuna kicupuli. Kati njala tegeeze eggwanga abalangira nange gye basava ne babanava n'ensi yonna
nti ebintu ebyatuddiziddwa omuli bino biyombera bulungi nnyo yoseri yabiwambye dda yabyeddiza bulungi nnyo byonna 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 yagambye minisita w'ennono emmengo n'amugamba nti temugeza ne muzza ebintu ebyo mbyetaaga kati nze mbiinako obuvunaanyizibwa era yatekinze dda over sharing a video yabyeddiza dda kati oba olinawo okuba amasasi nga information twagifunye dda it's up to you but kubanga gy'okoma okutta gy'okoma okwagala okutta abantu mwenna abaganda mbategeeza ebintu bya Buganda byadde biziddwa egganga lya Bungereza yoseri yabisiizinze oba yabiwambye mu butongole ng'ayagala bikolerako ebikolwa byakalogo kale enzigalo za bisobola omuwa amaanyi agasooka ku myaka gye ekitajja kusoboka naye ate kansooke sijja kulabula kankuleke bisiizinge bitwale ekinava mu yebiraka ojja kkimanya kubanga na bali ogenda obbiza byadde byebafuukidde kye baawalula kati gutwala ebintu fe tukulese ne mwenna abalangira nabe gye basava ne bannaava mbategeeza ekintu kino obeere beegendereza nnyo obuganda butabuse Obuganda butabuse aho tuvuddewo Sibwadde kigula lugi nkyerabidde kinajja ku lunaku olwokuta. Katika tutandike information y'olwali omutongole kigula lugi nakibwa ku lunaku olwokutaano kubanga obudde tulina butono. Kansule tuwasanya kalu Charles Peter Mayiga atuuse. Muwulire bulungi nnyo ebigambo bino. Wasanya kalu lisaluga mulengejja mmanyi otuuse ne bamafiya banno. Wadde video mujja gikwatamu ffe tujja tambulirawo. Tutandise. Buno obubaka njala bugende bwenna eri Abaganda abakyalimu empekemera mu mpulirize bulungi nnyo amanya ga mugamanyi sikyetaaga kwewozaako oba kweyogerako nedda ndi wano okubategeeza nti buli Yesu edegwa naga mu nsonga za Buganda wulira ebigambo bino osanga binaakujja akabanzi nodda engulu n'ositoka okuva eyo gye baakuwunikira naku z'omwezi ziri 12 ezakonka ku mwezi gw'omukaaga omwaka 2024. Wasanya kawo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Gamulengejja afutubadde ku Buganda emmengo. Saako yoseri tibahabulwa tabasira mutabani wa kale kyensere mizide ensanga bisibe. Okukwogasse abalangira ab'ebikukujju. Saako abamasaza ab'ebikukujju ne bajjajjaffe abeeyita ab'ebika ab'ebikukujju. Basisinkanye mu nsisinkanye gye bagamba ne baleetawo enteekateeka empya gye baagala ebeere mu Buganda. Wulira bulungi nnyo. Enteekateeka eno empya gye baagala ejje mu Buganda Museveni gy'asimbyeko essira agamba bw'ati. Ye nga Museveni okusinziira ku ndowooza ye nga bw'ayogera ne Katonda n'amubuulira ddi lw'agenda okuwangala n'okusanyawo Buganda agamba bw'ati. Nti mweteefuteefu okujjawo okusangula ebyafaayo bya Uganda obulombolombo n'ennono okuteekawo enkola eyiye gy'ayagala yeeruwa. Baganda baffe abakyagawumbidde abali eyabebuzaabuza nga bafuka banaaba nti gonna mazzi ng'ate waliwo enjawulo nti amazzi ogeyiwako bweyi so ng'ate omusulo okuva mu gwe kennyini nga osazeewo ogusumulule. Omukulu Yoseri yasazawo laleta ekiteeso n'agamba nti ayagala kulaga Buganda nti yasinga amaanyi era buli kimu ekyali kyateekebwawo akiggyewo akyuse kye tuyita enkola ey'enkadde eriwo ateekewo enkola eyiye. Bannyabo ne bassebo Omunyarwanda enkuusi Yoseri Tibahabulwa yasazeewo ng'agenda kukozesa ensimbi na buyinza bwonna ekisoboka okukyusa Buganda butewe badde efaanana. Yoseri yaleese pulaani oba enteekateeka ey'okuba nti singa nga bw'asazeewo nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II attibwe oba akise omukono mu ngabo mu gye baamuwaŋŋangusiza mu ggwanga lya Namibia tagenda kukkiriza kuddamu kugamba nti omwana wa Mutebi yasika oba nti abalangira be bakola si be banoonya Kabaka addako biki biki. Ye Yoseri agambye nti baagala kuteekawo enkola nga Kabaka bamulonda bulonzi. Mumpulire bulungi. Yoseri agamba agenda teekawo enkola nga Kabaka wa Buganda balonda mulonde. Era kino agenda kiyisa mu bataka abalangira n'abambejja
abama saza, abama gombola. Erabo na, okusinzira kuteekateeka za Museveni, Maigachu ni yali ya chikola danga agenda jawo abo betuita, abenkizo. Abandi badde bafuuka omuziziko n'aba jawo. Bano bonna be yaleeta bakkiriziganyiza ne Museveni ku pulaani ye eno era ne bakkiriza nti bagenda kikola nga begatiddwako abalangirira bambejja okuba nti pulaani eno baagigambye nti nabo bajandiriza egende mu maaso. Abakyagawumbidde mbatumiddeko. Awo tuvudde tugenze ku nsonga endala era mu kkowe erimu. Bonna abantu abagenda okwetaba mu nteekateeka eno eya yosseri ey'okusanya Obwakabaka ye ateekewo obuwe obw'okulonda, bonna abantu bano okusingira ddala abaamasaza, bajjajjaffe ab'ebika n'abalangira n'abambejja, buli nkuusi yonna enkwezenge yosseri agenda gigonnomolako obukadde 10 bweddu obwa Uganda ng'enguzi oba omugaati baguteeke mu kamwa oyo asirike ng'awoza kimu. Kyekyo kyosazeewo ffe tugenze nakyo twanyigirizibwa obwedda nga tetulina bwekyusizo kati naffe andi kulya katulye okulya eggi kuba kwesula muwula olw'okuba nti bade tulya muwula katulye naffe eggi tuwoomerwe naye kinaava mu kulya eggi kujja kuba mpi mujja giwulira mutegedde bulungi nnyo. Buli nkuusiiri buli nkuusiiri eno n'enkwezenge ez'abalangira n'abambejja n'abamasaza abakkiriza enteekateeka eno buli omu agenda kugonnomolwako obukadde 10 obw'ensimbi za Uganda anaabakkiriza enteekateeka eno era nga meeting oba olutuula oluddako lugenda kubeerayo ngenaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 luno lujja kuba lugenda mu maaso wali mu nju y'abanoonyi b'obubudamu e Nakasero gye muyita State House nkiddamu. Enteekateeka namutayika egenda okuba nti eddako egenda kubeera mu nnyumba y'abanoonyi b'obubudamu e Nakasero mwe muyita State House ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 era bonna bagenda kuba nga gye bali bakole enteekateeka enaaba esembayo ku nteekateeka yosseri empya gy'alina ku Buganda. Luza mutegedde bulungi nnyo tugenda mu maaso. Era ng'enkeera ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 yosseri Tibahaburo Tabasiro mutabani wa Kareki Nsete Mzizide Nsanga Bisibe nannyini Kabuyonjo Tambula ne mutabani wa Kasepeo Wasanjako Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja omusiwuufu alinga amakugunyo ga Ssewagaba Mayiga naye ku olwo olunaku ng'ennaku z'omwezi enkeera 27 ate ye waakudda mu refugee camp e Nakasero baddemu boogere buto ne mukama we yosseri Tibahaburo Tabasiro mutabani wa Kareki Nsete Mzizide Nsanga Bisibe okulaba nti baddamu bakola pulaani empya ne bagamba nti yosseri bw'amala okukola pulogulaamu ye nga butudde mwenna ataddamu buto n'akola enteekateeka ye nga mwe temugimanyi kati bw'amala okusinkana bano nga 26 27 enkeera waalwo atajja kuyita ono enkuusiiri Musiwuufu Ssaalongo Mulengejja Wasanjako Charles Peter Mayiga addeyo enkeera mu refugee camp e Nakasero baddemu batuule balaba engeri ki gye bagenda okuba nti bakola pulogulaamu yaabwe eno. Alright. Mweno pulaani empya yonna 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 wamu egenda kubanga emalawo egenda kumala ng'ebalawo billions 8 ez'ensimbi eza Uganda nga zino zigenda kubanga zigabizibwa mu bantu ab'enjawulo abagenda okota mu nkola eno. Gana mawulire ogajja wano wokka tolina w'ogenda gajja nkiddamu mu nteekateeka eno ne mu meeting egenda okubeerawo nga 27 nga enkuusiiri oba Musiwuufu ng'amakugunyu ga Wagaba enkima Wasanjako Charles Peter Mulengejja Ssaalongo azeeyo. Enteekateeka eno yonna egenda kumalawo obuwumbi 8 obw'essiringisi za Uganda nga zino zisere zigenda kuba zigabibwa wakati w'abantu bano wammanga. Wulira bulungi nnyo. Abataka bagenda kubafuna ku ssente zino, abalangira bagenda kubafuna ku ssente zino, abambejje bagenda kubafuna ku ssente zino, abaamasaza bagenda kubafuna ku ssente zino, abaamagombolola bagenda kubafuna ku ssente zino, na abemiruka bagenda bafuna ku ssente zino zonna bazigabanye. Era mu kino kye kimu nabo bagenda kukola eri enkola egamba nti okulya eggi kwesubya muwula naye ate n'omuwula tuba tetugulya wattuka tujja ku ggi tukuba empiyi ne mujja giwulira nga mujja bba
Awo tuvudde tugenze ku nsonga endala. Omukyala nno ayimiridde mitambo gino agenda okubanga akwasaganya enteekateeka zino zonna ku Royal Celtic Bahabura Tabasira mutabani wa Kareke Nsetemizide Nsanga Bisibe ye mukyala gwe bayita Jane Karagye, omukyala omunyalwanda ono. Omukyala omunyalwanda ono Jane Karagye yalinganga gwe tuyita State House Controller era Executive Director akwataganya State House. Jane Karagye yagenda okubanga akwasaganya ensonga zino okuba nti yamanya bani abakuwa ensimbi bichiba kiriziganyiza nako ono yo yeseriti bahabulwa bamuletera buletezi kuba nti akola kiddako ngono mukyala agenda okubanga finance controller agenda okubanga akola ekintu kino mu nsomo mu nteekateeka ya yoseri au tumuddewo era yoseri agenda kuddamu atuuze meeting endala zino zonna meeting zo waki batuuza meeting zino ku sipidi yayiriri mu nnaku ntono nnyo ulira ero ye meeting yali badde soka muzonda nengi sembezayo olokuba njagala motegere bulungi nnyo nchiddam eno meeting genali badde sosa nengi sembezayo olwaka kodyo yerwa yoseri tibahabuwa utabaisira mutabana wa kare nsete mzine nsanga bisibe ajja kuba asinkana betuita abakungu ba Kabaka okuva ku mutendera gw'ekyalo ku faamu ye ekisozi ngenako z'omwezi 15 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 okuba sisinkana bano baayise bonna bagenda kuba koordinatingibwa omukyala Joyce Nabbosa Ssebugwawo namukadde atagooka atakogga atasidugala ono gali munne mu lukwe olwasaanyawo kitaawe wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II. Abantu bano bagenda bayita nga bagamba mugenda kusisinkana president abalambuze n'okubabuulira butya musobola okufuna okunoga ensimbi mu bintu by'okulima n'okulunda naye nga eno egenda okubeera nga cover up information naye nga ekikulu kindi bano bagenda kuba nti babasinkana oba briefing oba babuulira biki bye bagenda okukiriziganyizaako ne yoseri nga bali mu meeting eyo mu kufaamu ye ekisozi. Mu bantu abagenda okusisinkana yoseri kunaku ngenako z'omwezi 15 mwezi ogw'omukaaga 2024 ku faamu ye ekisozi bano bagenda giyita agriculture tour oba abantu bagenda okulaba nga tumugenda ku agriculture tour nga yoseri yabayise mubeere naye mu ababuulire butye bafunye ensi bwe balima bwe balunda eyibe nga mu bwekusifu bwayo pulaani yaayo yakutegeeza abantu bano bonna nti benyigire mu kuwagira enteekateeka ya Museveni empya eyokukulonda Kabaka n'okukyusa buli kimu ekiri mu Buganda ekyali kyateekebwawo obulombolombo n'ennono nga yoseri ye bwapulaaniga mumpulirize bulungi nnyo mu meeting eno Mayiga agenda kubeeramu n'omukyala Nabbosa Ssebugwawo agenda yaweereddwa omudaali gw'obuzira oba gwakusitegeera gwa buzira ki kulya mu Ssekabaka lukwe kulya mu opposition lukwe kulya mu mwana wa Mutesa lukwe kumwebaza mirimu gy'akoledde okusaanyawo Buganda kwegabangula kwetabangula kola ki awo tugenda kuvaawo tetugenda kuvaawo abantu abagenda kuba bakwasaganya ensonga zino naye indirectly nga tebaagala kutegeera nti balimu ekintu kino naye nga njagala kulabula mwenna okuva ku bantu ba Kabaka abayina obuyinza okuva ku byalo ku biruka ku gombola muwulidde bulungi nnyo wano wetulaga olwattassebo nalumanya wakola woki wulira bulungi nnyo gwe wenna eyakubiddwa essimu oba eyaweereddwa enteekateeka ne bakuyita ogende wulira bino mu nteekateeka eno wasanyaka Charles Peter Mayiga Ssalongo Mulenge gy'omusiwufu nkuusiri alinganga agawagaba amakugunyu alina enteekateeka ng'akimanyi bulungi nnyo mu bantu bano mulimu bakagubiro ng'ejjindo ly'enkoko erirekerera embere n'ekwata ate ennyuma abamuntu buusabuusa mu bikolwa bye n'ebintu bye badde akola mu Buganda bano bonna olunaku lwe banaalinnya ku faamu ya yoseri mu musomo guno gye bajja okujja obulwadde bwe bagenda okugenda nabwo ate tebalidde angulu mpaka nga basinkanye bajjajjaabwe gye babaziika eyo
mukoka enyido jezilembekera mukoka bagenda kuba obutwa bwebayita sonsomola mujja kyemanya ngaate obudde bugenze kale njala kutegeeza gwena guba wadde enteekateeka okugenda okusikala Museveni okufaamu y'ekisozi kimanye emmere gy'ogenda okulya amazzi g'ogenda okulya ne masiki gy'ogenda okwambala okusinkana Museveni ku lunaku olwo munnange ojja kifuuwa ng'okizza munda kubanga ojja kuvaayo ng'ofunye obutwabwo obujja okuviiramu kansa gw'otajja kutegeera naye nga mujja kuvaayo nga mmaze okukkiriziganya naye ku nteekateeka ye empya ey'okuba nti akkiriziganya nammwe abawaka ssente mukyuse enkola lisinga Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo gwe basanze bebakkiriziganyiza nabo bagenda kubanga babawa ensimbi biro byonna biteekeddwa Museveni Mayiga n'omukyalo oyo Joyce Nabbosa Ssebuggwawo wepo n'abamu ku bakongo b'Emmengo be bali mu nteekateeka eno. All right. Nteekateeka y'okukwata ebintu biri nagibategeezezza buli kimu kyonna nkibategeezezza era mukitegedde bulungi nnyo mbagambye nti ebintu byonna biweddiziddwa gavumenti ya Bungereza ebyawambibwa ku Buganda mu 1903 nga biwezezza emyaka 10 nga Bungereza ebirina Yoseri yakubye essimu ebintu bino n'abyeddiza ng'ayagala bizza mu mikono gye asobole okufuna nti amaanyi agamwongeza ekisimenti oba n'agafuna olaba nenda mukadde kinvinvi yabiwamba naye essaawa zino tamanyikiddwako gy'ali ebintu bino nno ebyawambibwa mu mwali engoma gye bayita Namatimba gy'embalazeeko eyo baagitwala mu 1903 era nga yatwalibwa Bangereza neba yagiba mu masiro ga Ssekabaka Ssuuna ewamala gye baagijja so nno omukolo gwonna Museveni aguyimiriza ebintu bino ayagala byeddiza kati abasinga obungi mujja kumbuuza speedi ng'esusse ku nsonga za Kabaka wattu abasinga obungi mulowooza tuli mu kuzannya neffe tetuvuddeeyo ani ali mu kuzannya ani atali mu kuzannya mujja kitegeera ng'obudde bwakyo butuuse Ssaabasajja Kabaka yawangangusa omugwanga ne Namibia gye baagala omuttira naye pressure weyeyitidde baagala mukukosa mujja omutwala gye tutayinza kufunako access neera tujja kumanya gye bufuddeko najja nga mbagamba nti bakabaka bonna abadde balina omuziziko eri Museveni bonna basinga obungi baba obutwa kambalage omukama wa Bunyoro oluvannyuma lw'emyaka etaano nga bamukwese mu nju nga bamuwa obutwa ne bamusiimula obwongo omusajja atu bw'ati bw'afaanana naye talina ky'asobola kwogera wadde okukola ekintu kyonna olubadde bamufulumizzaako jjo okikozesa nga diversion okulaga public nti gy'ali ne wuuyo bamuyiwa windows wuuyo mula talina ky'asobola kwogera wadde okukola bamuyiwa windows Kabaka wa Bunyoro kambongere ekifaananyi kiraguke nnyini weesalirewo olaba omuntu ono ng'ali mu nnomo sensi ze bw'aba ng'ali mu nnomo sensi ze oye Kabaka wa Bunyoro nga bw'afaana essaawa ba after 5 years bamufulumizzaako ne bamulaga mu bantu after 5 years kati ne Museveni bw'atyo yali ayagala okukola Kabaka naye Kabaka alabika aliko empewo ezimukuuma kati ye Kabaka wa Bunyoro mulaba bw'atyo bw'ali tasobola kukola kintu kyonna bamuteeka bamuyiwa windows oye Kabaka wa Bunyoro gwe bw'olaba photographic interpretation kikuwaaki after 5 years nga bamukwese zamutegedde bulungi nnyo after 5 years nga bamukwese alright kati okubba ettaka okumenya ebintu bya Buganda bikyagenda mu maaso naye abasinga obungi mwesuudde gwa naggamba kasooke mbazanyire akata ne ndowooza kasooke mbazanyire akatambi kano tulyoke tugende mu maaso abalangira na
abambejaba kumama siroga sekabaka kayemai uchuchu mende wa mwakiso balumireza katikilo wago Godfrey Chome uweko banda ni babuloka wetaka abakulembira Robert Chiwanuka ni basale vyapa ni bagabira abantu ababade bali esenzako abantu batu kanida tuka mchigange wa sama naba uwa mabaluwa agawa kakasanti weba nani nishitaka naenda kitabwe ni mazo mbuku wala ehe kitabwe na yongira ngaba antu abako lechea pecho mkereba ni mufwe wali yoru zangira na abako lela paa sete ki ino chuali lizo mula angira na chivinge mruanya muli lukumu kuwa muofisi yobu wangwa neno no okutuzo luchiko kumasilo gano alweta biduwa mwabala angira abambeja na abatuze abali kutakali no nekati kilu wago chomenga yebuloka chuanuka talabiseko akinesia kwa charukumu enda bidi mwe bidi tetuja genda ye kuchapa charukumu enda bidi na ye njagala nsoke mbaza njira katambika luka kademu ko mugenda kakasanti abasajja bano bali bakole nteka teka na muzisa esanya obuganda nga kabaka tamanyinga n'abaganda temumanyi eteka teka yabwe yali nene njagala buli muntu akatambikano kakwatibwa wava muno broadcasting service mugenda kulaba akabinja kibali basige memo nge yakava mwali ogu namboze bakireke bet abasiga debo na bwe mmano kuzanya katambika ngenda kuteddoboozi ly'omwana wa Nambi ababuulire nga mazo kuzanya katambika mweke njini abali kuno mugenda kwesalirawo muzukulu wa Nambi byayogera bituufu oba si bituufu kubanga tebigenda kubeera mu ddoboozi lyange ngenda kuzanya katambika ne bwe mmano kuzanya nzanye ddoboozi lya muzukulu wa Nambi muliwulire byagenda okwogera byenga ye gwali ejo eizo jabiongera kongoza mwini boxi yange owa ojabi wakanya eroje mwini boxi yange ne nkugamba abantu bakubira information tapa ina information akatandi kano kakademu kalimu enkusirizo ndaze bali bakola ki ze bali bateke mengo ndoza kasuke kudizo katondo njo emabega yo seri ngabe nabagamu okumurenda chenda nga chikumurenda chenda bosatu bamaru kuza okwa kabaka nga batikide sasanya kabaka enda galabi Mwukumurenda, chenda mwenanga watu zidiza olubiridwe mengo. Yagamba nti ya, bubwa yagala kusanya Buganda, teweta agate kulumba lubiri kulumba chi, koze saa abaganda benyili basanya Buganda. Yose, linatani kukusiga abantu be mmengo, mwamwali, ne, omwongezo mkulu, olukiiko, kubaitanga, higiru sema jige, yatandi ko ku deploying abanyarwanda abali basomye oluganda obulombolombo nennono ne bajja mu Buganda ne batandika okwata ebifo mu Buganda kati njagala soka nga sina za nyakatambi kalumuwandike bigambo bino wammanga na soka ne mbagamba ngo yagala okutegera omunyarwanda kabenga yeyita muganda ne mbabuulira bikirira lwali ngenda bongera kundukeza nyakatambi kano one bosango omuntu yenna kabere musajja kabere mukabere mukazi kabere mukabere musajja nabagamba baina ka resistance akumwaka manya baina ka mentality nembagaba ina arrogance kati akalakaka engeri nyangu joinzo tegera moto omuntu si muganda munyalwa dalishi mbanganya ga kiganda one abantu bano bagala okweteke wala banga akajonjo bagala okweteke wala banga akajonjo eva bebagala babere ku ntiko kibaita superiority eva bebagala okubera ku ntiko kibaita superiority bane ngombe gamba anti boy bataba te wali chikolebwa boy baba bagamba te wali chikolebwa bonga te baliwo bagala okweteke wala banga akajonjo eva bobagala kubera waguru okusinga abalala era bagamba nti ubatali tuwa kisobola kukola balengeza banyoma buli muntu yenna abeetolodde bakulusa ntategera bategera bokka buli kintu kyonna ekirimu obukulembeze oba ensimbi be baagala bakulemberewo era baagala babeere baabaana baliwo kabaweke example tugenze Museveni yateka system yokwaula mu buwangwa nennono ndoza mulaba omukyalo mulundi gobayita
kansokene bawe uba itakapo na jumba musajja munyarwanda ebitundu 10 ku 10 munyarwanda eva yeye agala kubera unga yasinga watali yete bali kibakola muchale mumali bulungi nyo na ye eva yeye agala kwetekewa labanga akajonjo era na yeye agala kubagira kulembeze we muchala kulandama then later Silivia Mukandoni yeye itama mafina oba Silivia namutebi eva yeye agala kubera ku top nkomenyere chinkolekereki tunulira baka banubonna tugenze wasanya ka uchali spita maigo kwa kabaka yapo wamba bana basegura rubega buba mali bulungi nyo tugenze kompoga de mapuga jaku jo isibaga bemanga naba nabanji nyo yuba bemanya aba akabara mbatimenti basiba bemati bakabano izezo qualities zaabwe zonna kwera gati bayino kubira watali muntu ina wati basobola kukola ki bebo zezo qualities bazibatimanyi zezeza akabana abantu bali batusigamu na ye Omuganda yenna abira mukowe umbeko wampisa. Dayo tuleba katikkiro bonna abadde ka Buganda. Tekuli katikkiro yenna abadde yegumiza era nga abakatikkiro bano boogera mpola tebasobola kuvamu wadde ekigambo ekirengeza wadde okuvuma. Era abalanga ebintu byononeseko baawummula. Abakungu ba Kabaka bonna baminisita Abaganda abaali e Mmengo. Abeewummuza n'abadduka ne basulawo ttawulo. Baakimanya nti Mmengo waliwo obuzibu ne bavaayo. Abasigalawo baakabano bakyatambuza emmesegi ya divide and rule bulaka meiro mu mbeera eno eyakagubiru ng'ejjindo ly'enkuko mubategedde bulungi abantu baakabano bano beebo kati mubategedde bulungi nnyo kati mu kavidiyo kengenda okuzannya mwe muli enkuusi zino enkwezenge zaakabano ezaali zawamba Mmengo neyo siri mugenda mulaba nga boogera ebigambo mu kusooka kanso kebazeeyo kuno kuliko Lubega akayamba gwa Segona Medadi oyemanyi musajja mulundi kuliko omukulu mapuga de mapuga kalu wasanya salo nga mulengeja abantu bano bakwatibwa kokko emabega na ye abavu nani bali aba kwaliko Lubega Segona ne Nambozi maigate bamutaba mu chajinga era bali bagenda mu koti bi balina kibazimba kati mu bisere ebyo Buganda yali voko nyo kumbe ekigambo kyemba somesa kibaita deception Chivako ze sanga, bakuro ze santi, bakora nyo, ngabayi nevi genduwa bebe kusike, ile viyatu kao, bulimu ya tandi kukwetu, wala zinga kwa Mmengo yona, moriza katambika. Yoseri mugenda muna bamu, wasanya mugenda muna mugaru hindi nga tudo kulida na yoseri, dheri mwemala kuzanya katambika, uzanya dobozi mugenda kakasa yon wagamba. Obutakoowa kunoonya okutaasa n'okukuuma ebyobusika bwaffe bajjajjaffe baayiira omusaayi obutakkiriza muntu yenna agezaako kuseeseetula nsalo za nsi yaffe okwera bakalabaalaba eri aba befunyiri kinyambi n'empoozi nga oyani Oyo yoseri, onani bugaluindi. Oyo wasanya karu chali spita maigasaro gamburi ngeja. Muulize video no burungi nyo. Muulize video no burungi nyo. Onani, wasanya. Onani, yoseri tiba habula utabasiwa mutabani waka rechizi. Ndose neka pozi nga kakute burungi nyo. Muulize burungi nyo. Kanko ngele nkate. De, okono ona, no kuchobo lebintu bya fe. Ebichali mubu wambe, butalibu ansonga. Sabalongo konsonga eno tukulisayo nnyo musajjawo kamala byonna olutabaalo oluvuddemu ekirangiriro ekikulu kyasomedde Obuganda olunakulwa jjo Sabasajja okusaba kw'abantu ba Buganda bwe bwango bwe soko katunulire entunula gye katunula entula gye katudde oliyo seri akaliku side katunabe entula gye kali katunudde tunula entula gye katunudde tugenda maso kitalo okusa mu nkole ebyo betwawulidde mu kirangiro kya kamala byonna mukama wangu kuva mu nkaga mu mukaga abantu obazi ba maso n'amatu kibakutteko kibabalanti kyabwe mukama wange
ne mwana maguno mukama wange twajukiza obutakowa kuyiya tunuli da face ya sala sajja kabaka bwatunula mbisere ebyo tunuli ya sala sajja kabaka engeri gye yatunula mu abantu bako tunula bulungi olabe engeri gye yatunula mu bisere ebyo na yali yamanya dda ulira mwemija atero obutakowa kujitambuza buli mukoza amanye njoluse mimi mtegiza ala magoba ero kufirwa mkitundu chipcha mutende na mkulu mkuhigo obukozi kasta kitafuka kalombo lombo noloecho mkama wange okuyia okulemerako okwefisa okumalirira ebirungi biri mu maso tujja kulemerako saba longo saba sajja enyinge esemba yo kamala yonna gye yandagidde ntegeeza abantu ba Buganda bwe bwagazi Ssaabalongo nnyini nsi mu nnyingo y'obwagazi emyaka 20 ng'oli ku Nnamulondo giweze ng'obwa Sseruganda n'obwannyinoomu n'obw'abantu bo biteekeddwa ku minzaani buli kaseera Ssaabasajja abantu basoomoozeddwa nnyo emyaka gino naye ku buli mulundi obumu obwagazi obwa Sseruganda n'obwannyinoomu mu bantu bo bigenda byeyongera mukama wange Buganda okudda ku ntikko eddala erisinga obumpi lye liyita mu kwagala kabaka waffe era nga twagala ebyo namunsa byayagala anti abikututira buli lunye era sigenda biddamu olwaleero okuzaawo obwagazi obumu n'obwa Sseruganda n'obwannyinoomu lyekkubo lyokka ettuufu mwe tunaayita okuzza Buganda ku ntikko abantu bo Ssaabasajja tebasobola kutuuka ku biruubirirwa bino ebirungi nga batyokkolagana ne bannaabwe ate nga bakiririra emirimu egibakwasiddwa ku buli mutendera tulina okuzzaawo okwejjukanya nti buli mulimu ogukolebwa n'obuvunaanyizibwa bya beene era bannange bano ababaka ba paalamenti mbadde mbagamba bakeni lukyamuzi bannabiira bayiga lulume kasolo nambooze ne kasibante nga mbategeeza nti n'obwa MP bwa beene era ne roodi meeya mugambye n'obwa roodi meeya bwa beene muliano wange angambye nti n'obwa pulezidenti bwa beene Abaganda twebase nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mu kaseera bwe yandibadde nga atwetaagira ate bwe twebakidde embeera eyo abantu be yeesembereza ku lusegere teyamanya nti ate gy'emisoto egigenda okumubojja omugongo abo bonna b'olabaawo ku mukolo nga banyumya beesesa baali bamulira mu ddiba nga musege olwaleero embeera Ssaabasajja Kabaka gy'alimu bo basanyufu bakuba gudiikudde ensimbi ze balidde ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka mpitirivu obungi ne gye buli eno tebakyasobola kuzibala baagala okuzirya ensimbi Ssaabasajja Kabaka asaanewo balabe nga Buganda esaanirawo ddala ddala baalinga beeyogeza nti Ssaabasajja Kabaka wendigwa woligwa kumbe baalinga batukiina nga balina ebigendererwa ebyabwe bo bye beenoonyeza ng'abantu olunaku olwaleero bennyininnyini nga bw'obalaba bwe beekobaanye okusaanyaawo empologoma ya Buganda abaatugamba nga tulwanirire Nnamulondo abaatugamba nga tunyweze ensonga ssemasonga ensonga za Buganda ettaano ezigiza ku ntikko bennyininnyini ate be batulyamu olukwe bo ne bazimenya wawulira bino nga Buganda tesobola kugenda ku ntikko kubanga be twali ffe twesigula nga tulowooza nti nno be tulina okulabirako naffe tugoberere ate bo bali ku nsimbi beeriira Ssaabasajja Kabaka asaanawo mu budde buno talina mu ggwanga lye
bamukweka mu ggwanga lya Namibia. Bwe baakitegedde Abaganda ne bamanya nti tulina okulumba embasa za Namibia tugyeyo Ssaabasajja Kabaka, baagala muwangangusa bamuggyewo, bamwongere mu mawanga gye tutasobola kumanya, bamutugire eyo nga taliiko alondoola. Abalangira n'abambejja beebase, Abaganda naffe tuzinze emikono, tuli mutebinkwatako. Biwulire bulungi nnyo. Oli waddembo ddi challenginga mu inbox yange oba okwongera ku ekyo ky'omanyi, kuba mmanyi abantu bangi nnyo bannamawulire abaakolako emmengo, abaakolako mu gavumenti, abamanyi bonna bamanyi mumanyi ebintu bigenda emmengo naye mukyasiise. Njagala muwulirize eddoboozi lino bulungi nnyo. Muliwulirize. Sibyo kya ssebo gyebaleka emirimu gyonna gy'okola, weebale kusomesa bannayuganda wamu n'obuganda n'okubabuulira ebyo batamanyi. Kaakati nkululumbuya, njagadde nveeyo njogere ku nsonga za Katikkiro, engeri gye yajjamu okufuuka Katikkiro n'eri abo abeewuunya byakola essaawa zino eri Kabaka wa Buganda wamu n'Obuganda beewuunya kitono. Tikatikkiro okujja ku Bwakatikkiro tekwali kwagala kwa Kabaka, wabula kwali kusalawo kwa Museveni atya. Amawulire gaali galaze bulungi nti mukuwummuzibwa kwa Jebbi Walusimbi eyali Katikkiro ebiseera ebyo, Kabaka eyali agenda kulonda omwami akulira ekika ky'omutima oba omusanji oba omusajja awufu naye akulira ekika ky'omutima, omukulu Nakirembeka, abasinga bamumanyi. Era omwami oyo ku nsonga za Kabaka abadde mukambwe muko. Naye Abaganda wamu ne bannayuganda abagoberera Obuganda bwe muba temwerabidde, mujjukira bulungi ebiseera Gen. Ssejjusa we yayogerera ebyama by'amagye amala waŋŋanguka addukireko ebweru eyo, kye kiseera bwe baalondera Peter Mayiga. Ng'ate tukimanyi bulungi nti Ssejjusa ng'akyali mbaje yakwata abantu bano wambanga basatu nga bakyali abakungu emmengo. Yakwata Oweekitiibwa Peter Mayiga, n'akwata Oweekitiibwa Betty Nambooze, n'akwata n'Oweekitiibwa Medard Sseggona, n'abasibira ewantu ensi w'etambanya ng'akyali mu magye. Kati Museveni bwe yawulira nti Ssejjusa adduse eggwanga, afulumye eggwanga mu ngeri yonna gye yalifulumamu, yakimanyirawo nti Ssejjusa ayinza okuyita emmengo n'awamba obukulembeze. Museveni ebiseera ebyo Abaganda bamuba temwerabidde, mujjukira bulungi nti awo Museveni we yayombera ng'akubira Kabaka amasimu, Kabaka n'agaana okugakwata. Era Museveni n'avaayo n'ayomba nti lwaki nkubira Kabaka amasimu gange nga tagakwata. Abasinga ekyo mukijjukira. Era Kabaka yamala n'akwata essimu y'omukulu ne babaako bye boogera ne basisinkana. Mu nsisinkano eyo kigambibwa nti balina okukkiriziganya kwe baatuukako bombiri. Okukkiriziganya okwo nga kwali nti kalonda oli ye gw'ayagala kubeera Katikkiro ow'ekika ky'omutima, wabula amuyambe alonde Peter Mayiga y'aba abeera Katikkiro. Lwaki Museveni yayagala nnyo Mayiga abeere Katikkiro? Nti yali akimanyi bulungi nti Mayiga ne Ssejjusa baali tebalima mu kambugu, olw'ensonga nti Ssejjusa yasiba Mayiga mu mbeera gye yamuyisaamu era nga tebayinza kukwatagana. Nga Ssejjusa ne bw'anaaba asazeewo
kwagala kuyita Mengo kuwamba Uganda kyali kyali tekijja soboka. Lwaki Ssejjusa yali takwatagana nani ne Mayiga? Museveni kwe kulagira Kabaka amulondere Mayiga abeerenga Katikkiro n'amusuubiza bino ebintu wammanga. N'amugamba bw'okkiriza okunteerawo Mayiga nga Katikkiro, ngenda baddiza ebyapa byonna Buganda byebanja central government bibaddire. Nga mwebyo ebyapa mwe mwali n'ekyapa ekya Mayiga akenda. N'amugamba bw'okkiriza n'onteerawo Mayiga nga Katikkiro n'essente zonna Buganda zebanja central government olw'ebizimbe bya Buganda central government byekozesa nebyebadde ekozesa zonna z'obadde obanja ngenda zebasasula. Kabaka nga bwali muntu w'abantu era ayagala emirembe, byawulira ekyo ekintu teyagaana n'akkiriza, era n'ateeka kaani Mayiga nga Katikkiro. Neera Museveni nga bw'omanyi nti ye yeekyusiza mu kiti ng'ambazzi, olwamala olangirira Katikkiro bweba, olwamala olangirira Mayiga nga Katikkiro, ne wayitawo akabanga ndowooza oba kaali ka myezi ng'ebiri oba esatu. Era mujjukira bulungi nti Katikkiro yasituka n'agenda wa ewa Museveni. Era amawulire ne gayitingana Katikkiro yakalonde bw'anoonya ekyewa Museveni. Kiki ekyatwala Katikkiro ewa Museveni? Nga nzizeeyo kumugamba nti bwe biba bye watusuubiza nga njija kukuwa Katikkiro bigaanyi, Abaganda bagenda kundaba bubi kuba wayogera bulungi nti kino ne kino ne kino kigenda beera bwe kiti. Era awo Museveni mujjukira n'akwatayo ebyapa oba byali 12 n'abiddiza Mmengo. Naye nga yagamba Kabaka w'oteerako Katikkiro Mayiga, Mayiga bw'omufuula Katikkiro ngenda baddiza ebyapa Buganda byebanja byonna ngenda bibaddiza. Wabula yakwatako ebyapa 12 n'abiddiza Mmengo. Mayiga mu lukujjukujju lwe n'obukulu pya bw'alina n'obubbi n'agamba Museveni nti bw'oba oganya okukwata ssente Buganda zeebanja gavumenti n'ebyapa byonna Buganda byebanja gavumenti, Buganda okwekolera ku nsonga zaayo n'okutambuza emirimu gyayo nga kikulemye okusasula ssente ezo nga bwe wagamba mu ndagaano, mbadde nkusaba onzikirize nsolooze ssente mu Uganda yonna nga sijjiddwako musolo Buganda esobole okukola ku nsonga zaayo kubanga Buganda teyina ssente. Museveni teyakirowoozaako Mayiga kye yamusaba kiyinza okukola, era ye yali amanyi Obuganda tebukyali buganzi nnyo mu bantu. Museveni n'akkiriza n'amugamba isoke genda musolooze ki. Mayiga n'amugamba saagala kunjijjako musolo wadde n'akamu. Ono n'amugamba genda. Mayiga bwe yaveeyo essente ezo kwe kuzituuma ettoffaali. Ssente bwe yazituuma ettoffaali n'omuliro ogwayo amasiro gye gwava tetwamanyaayo, Katikkiro n'atandika okusoloza ettoffaali Uganda yonna, wabweru wa Uganda, munda wa Uganda, tewatali amukuba ku nsolobotto. Museveni agenda olaba abantu basasula ettoffaali ng'akasente kangi akagenda Mmengo. Museveni n'afuna okutyamu. Mu kutyamu yalowooza nti Mayiga ayinza okumuwamba oba Mmengo ku ssente zeesoloozezza ennyingi ezo. Era kwe kufuna n'ateekateeka waabo abaatandika okkuba ettoffaali. Tujjukira ne Muzaata, omugenzi Muzaata yali kubako, ne bano baatamala emirundi, baali bangi abaagezaako okkuba ekigambo ttoffaali ng'alaba kisusse we yali akisuubira. Sitegeera, era ezo ssente teri amanyi ssente Mayiga ze yasolooza, teri amanyi zaali mmeka, teri amanyi zaakola ki,
teriamani chicheza akola. Era maigango wenjogerera yakwata kwezo sente zinyine ze yasoloza yakwata so ne yakwata yakwata ko sente na agenda agule somero lyali awo kawala bali bajja St. Andrew ngaliagwa ye ne picnic walabe male ne bakwata ezo sente ne bagenda bagule eri somero ne katibo bali tuma kati St. Andrew Gombe ne lulimu kusoka lyali St. Andrew Peter Maiga ne kiwalabe male nebaligula kusente za tofali ere somero eryo teryaliko kizimbe kya kalina naye sawa zino wenjogerera baligula ne basitula ebizimbe bisatu ebya kalina omulundi gumu oyo ye Peter Maiga kati gwali yeewo yeewunya Peter Maiga lwaki akola bino abikola atya biki biki eneyinza okuba yali mission mu ndagaano gye baakola ne mukama we ya ya musemba obeera katikkiro nikano ka gurupu ka banne bano simanyi baseggona bamasaya simpuuka nga byonna byali bipange from day one byafuuka katikkiro era nga kiyinzika okubeera nga mu ndagaano kyalimu nti bw'osaanyaawo katikkiro kabaka jakuwa obwa pulezidenti era temwewuunya nnyo nga Maiga afuuse pulezidenti wa Uganda bino byonna biyinza okuba byali mu ki mu ndagaano kati njagadde abantu bamanye katikkiro yajja atya okufuuka katikkiro abo babadde batakimanyi n'abo abeewuunya katikkiro byakola Maiga si yalina okubeera katikkiro wa Buganda no wabula olw'embeera eyaliwo ne Museveni okutya okumuwamba olwa Sejjusa okuvwaŋŋanguka by that time n'afuluma eggwanga ye Museveni yalowooza nti Sejjusa kaafulumya eggwanga ayinza osinziira eri n'ayita emmengo n'akozesa mmengo kuwamba gavumenti kati Museveni kwe kukozesa akakisa ako n'akwata Maiga eyali takolagana nani ne Sejjusa n'amugamba amuteeka emmengo nga Sejjusa tasobola kukolagana na Maiga kuyita mmengo kuwamba gavumenti kuba Maiga yali takwatagana na Sejjusa kitegeera kati mwe mwenna abali abeebuuza abeewuunya Maiga byakola essaawa zino mwewuunye kitono eriyo abantu abadde awo ne babafera nti Maiga akoledde Buganda Maiga akoledde Buganda Maiga nga tujeeko ekyokubeera mu kamera every time sirabawo kintu kirala kyakoledde Buganda Masengere gwawo oba iziti Masengere mu Kasengere ekyo ekizimbe kye yazimba emmengo kyeyeewaanyi olwedde yakisanga kyazimbibwa foundation from zero nga kirina we kiri kati kino njagala nkiwa abawuliriza sente ezakimaliriza fe twazisonda ng'Abaganda okuva mu ttoffaali ne ziggwa niye inginiya J.B. Walusimbi yatandika ekizimbe ekiri ekato muganzi lwazza nga takyava wansi ku musingi paka lwe yakimala nga tasoloozezza ttoffaali wadde naaka nga talina muganda wadde naaka gw'asabye ttoffaali oba kasente n'azimba ekizimbe okuva we yakijja ku musingi paka lwe yakimala naye J.B. Walusimbi tavangayo ne yeewaana nga bwe yakolera Buganda nga Maiga bwe yeewaana Maiga yeewaana mbu akoledde Obuganda nga n'ekizimbe kye yazimba sente fe twazisonda yazijja muffe ng'ate olwedde yasanga olwedde bakizimbye nako kati Maiga ki kyakoledde Obuganda essaawa zino bw'otunulira ne Kabaka wa Buganda nga bw'afaanana essaawa zino eyi abantu abawoza Maiga akoze Maiga akoze emmwanyi zagezezaako okuzza mu bantu amateeka agaziriko ogawulira gwe nannyini mmwanyi toziyinaako buyinza era paalamenti yalwana bulwanyi awo ekiteeka ekyo kye baali bakireeseeko okikuba ali mu mmwanyi tumumanyi era ayagala ozikwata monopoli tumumanyi azeefunze nga yazigula yekka yekka tewali mulala
Weteri atamumanyi. Kati kiki akoledde Buganda. Ebifo by'obuwangwa byonna bitundiddwa, byonoonese, bisaanyiziddwawo lw'abasajja abo abayita abakungu emmenga abo. Bo ne balowoozesa ensi nti bw'oyogera bw'oyogera ku abo abasajja bamayiga bampuuga baani basegona bw'oba oyogedde ku mmengo. Bo ne balowoozesa ensi nti mmengo ekoma ku bo era bo ye Buganda. Kasi oyogera ku abo oba oyogedde ku Buganda. Naye Abaganda nkyogera bwe tunaasirika nga bwe tusirise. Buganda teyagaziwa lwa kusirika. Buganda okubeera kyeri essaawa zino n'okumenyawo Bunyoro. Bunyoro kitala yali y'amaanyi nnyo ng'era teri muntu alowooza nti esobola okusirika nga kati bwesirise. Naye Buganda okumenyawo ne Bunyoro kitala gaali maanyi g'Abaganda kulwana, kukola na kuyiwa musaayi. Naye gwe Omuganda w'essaawa zino bakugamba toyina kwogera, toyina ki? Essaawa zino ettaka liweeyagaliramu bajjajjaffe baayiwa omusaayi. Omuganda essaawa zino okubeerawo n'obunene bwa Buganda nga bweri gwali musaayi gwa bajjajjaffe. Naye ffe abazzukulu tuli wano twefudde ababuyabuya abatategeera tusirise. Essaawa zino Kabaka waffe ali mu buwanganguse, tetumanyi na watuufu waali, tetumanyi na mbeera gy'alimu, tetumanyi oba na mulamu oba mufu. Wabula ffe tusirize. Oluvaawo nga tuwoza w'oligwa we tuligwa, w'aligwa we tuligwa, w'oligwa we tuligwa. Ng'essaawa zino embeera gy'alimu musajja wattu tamanyi na kumanya nti anaabba engulu. Omusajja avuddeyo okulaga Abaganda nti baamuwamba dda, naye ffe tetufaayo, tuli awo tufa kuba kusimanyi na kumanya. Buli kimu akikoze. Paka lwe yavaayo n'ayogera mu lwatu n'abagamba obuyinza siina. Obuyinza baabutuggyako. Era olw'Abaganda obusiru bw'Abaganda n'okweyagaliza n'enkwe zibajjudde, kati essaawa zino bampuuga be bali mu kulwanyisa Kabaka. Bo bali eri bategeka mikolo gya kwebaza Katonda Kabaka waabwe tebamanyi na gy'ali. Fayini bo bayinza okuba bamanyi gy'ali ng'era n'embeera gy'alimu be bagimutuusizzaamu. Naye Obuganda tebukoma ku bampuuga na bakatikkiro. Obuganda bugaze okusinga Mmengo. Mmengo zirabika ziringa mayiro bbiri awo okwetooloola awo okuva wali Eguni ppaka eno e Bulange.